This is your prayer today with Brother John Baptist. Praise the name Jesus Christ. Today, I want to talk about the fasting. God prepares his servants for fasting. Katonda ategeka abaana be kisiibo. Bwe tulaba mu First Kings mu Bassekabaka ekisooka, tulaba nga Katonda ali mu kutegeka omuddu we Elijah engeri gy'agenda okusiibamu. Bassekabaka ekisooka 19 5 agamba bw'ati, tinaagalamira wansi w'omwoloola ne yeebaka. N'akola ki? Jukira afunye ebizibu, Elijah afunye ebizibu ebya n'abakyala Jezebel amunoonya okumutta olw'okutta bali abasamize, abasaserdoti abasamize kubanga bali bakoze akakalu nti mwe nkuba bw'etatonnya nze yange n'etonnya then ze nnina okubatta. However, naye bandi musesi nga teyatonnya. Naye bwe yamala okukola ekyo, Jezebel n'agamba, nze Elijah ky'okoze okutta abantu bange ŋŋenda kunoonya kama mbaya mbaya kama nzuli nzuli. Munnange siikuliiseeyo, Elijah n'adduka. Bwe yadduka n'adduka n'afuna w'agalamira. Bwe yagalamira ne yeebaka n'awumulamu. Nga bwe mmanyi nti embeera embi temanya njumbi. N'agalamika ne yeebaka wansi w'omwoloola. Abaye akabakawo bw'ati malayika n'ajja. Ekitegeeza yajjira mu kirooto. Si be alive. Ne yeebaka. N'amukomako n'amukwatako. N'amugamba nti, golokoka olye. Omuntu alimbizibwa omugamba kulya ye. Kubanga Katonda alina okutegeka emmere egenda okubeera mu lubuto for the next period of time. Golokoka olye. N'agolokoka. N'alaba ng'emitwetwe waliwo akasumbi k'amazzi n'omugaati omwokye. N'alya n'anywa. N'addamu n'agalamira. Ng'omanyi omuntu akooye. Malaika wa Mukama n'akomawo omulundi ogw'okubiri n'amukwatako n'amugamba nti, golokoka olye kubanga olugendo lunene. The journey is so big. So, nti omuntu okusiiba, leka wabeerewo ekikozing okusiiba. Ate Katonda akutegeke. Wuna amuwadde ekyokulya n'ekyokunywa. Munnange n'anywa n'afuna amaanyi. Era n'atambula olugendo lwa nnaku 40 mu ddungu. Ekiro n'emisana nga talyanga era tanywa. Kubanga yagolokose n'alya paka lwe yatuuka ku lusozi Koleb, olusozi lwa Katonda oba olusozi olubaluta balabaluta Sinai. So here I am. Nga tonnaba kusikulooza kisiibo kino. Waliwo abalina ekisiibo ky'akajanja. Nze lwakusatu mbeera nsiibye. Ekisiibo kikuyambako to break your body n'obeera strong spiritually. Ekisiibo Katonda akutegeka. Ekisiibo ye bomu esembayo gy'osobola okuba stan oba gy'osobola okuba omulabe wo n'ataddamu kwenyeenya. So bw'ogenda okijajamya kigenda ku losing sense. So leka tusiibe. First of all, tulye. Katonda ategeka omubiri guno nti bwe gunaba gusiibye ate gukendeeremu katono. Naye olw' abantu abasiiba nga yafuuka dda magumba nga ne Yesu Kristo wamusanga agamba bannange ono yabaaki nga Yesu yakusanze. So I'm encouraging fasting, but let us fast when we are or when we must in Jesus Christ's mighty name. All of you who are in fasting, buno obudde bwakusiiba nga tuli mu second half of the year, buno obudde bwakusiiba. Budde bwakunoonya Mukama ng'abamu bwe bagamba, ne budde bwakusinkana mbeera ya Katonda, okubeerawo kwa Katonda. Father in Jesus Christ mighty name, na buli agambye nti nze ngenda kusiiba, and you are ready to fast because of the condition you are in. Embeera eyo Katonda agizeemu, embeera eyo diddwamu. I have seen this happening in your life. Nkiraba nga kiri mu bulamu bwo, mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Embeera eyo diddwamu. Embeera eyo diddwamu. In Jesus Christ mighty name. No banga wanikibwa ku mwezi ngabo ogulaba waggulu oba muto oba guno ogujudde oba guli ogwa black.
nkujjayo olw'ekisibo ky'oli munya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. So Yesu yagamba nti munange waliwo ebintu ebimu ebitagenda na la shabaka taraba, no, that will not work. Naga nti waliwo ebigenda with kushabalala, ne kati waliwo ebitagenda. Nagamba mungeri ng'eyo siba atinga bw'osaba ebintu ebijja kugenda. In Jesus Christ mighty name I pray. Elijah yamali nakwana ninga amaze kutegekebwa, nalya nanywa natambula lugendo lwa nakwana. Gwe nawe soko mbiri guberemu akantu tugulabe nga gutandise okuvuba nti bwona oba osiibye oganye kuvumya abantu, oganye kuvumya ddiini yo, oganye kuvumya Katonda wo. In Jesus Christ mighty name I remain your doctor brother John Baptist Baliruno, Holy Family Ministries, setting the captives free. In Jesus Christ mighty name I have prayed.